Obulabirizi bw'emikono butegese omusomo gw'abaana gwe baatumye Boy and Girl Child Conference ku kitebe kyabwe e Mukono. Okubangula ku baana wakati w'emyaka 5 paka ku 15 ku bintu eby'enjawulo ng'enkozesa y'emikutu migattabantu, ebyobulamu ssaako n'ebyo eby'omu maaso. Dr. Nathan Mugalu omugenyi omukulu ategeezezza nti abaana abasinga bonoonekera ku mikutu gimigattabantu ekiviiriddeko abamu okufuna obuzibu ku bwongo ssaako n'okukoppereza emize egyesittaza. Mugalu akubirizza abazadde okufissa obudde okumanya n'okutegeera abaana baabwe okutondawo entegeeragana wakati w'omuzadde n'omwana. Reverend Nathan Mugalu ndi omu ku babangudde abaana mu lusirika luno era olusiisira mwe babadde. Twogedde ku nsonga nnyingi naye ensonga enkulu twogedde ku ngeri ki emikutu emitimbagano oba emikwanira-wala gye gikosa ebyentegeera n'ebyobulamu eby'obwongo eby'abaana bano. Mu nsi mwe tuli tuzudde nti abaana bangi balina obuzibu mu ntegeera yaabwe n'endaba y'ebintu, naye ng'ebimu biva ku mikutu egyo kwe bali. Abaana bangi bakoseddwa nga balina obwennyamivu oba nga bennyamidde kye tuyita depression. Bali nti abamu bafunye addiction nti tebasobola kubeerawo okuggyako nga balina amasimu oba nga bali ku mikutu gino emikwanira-wala gye tuyita social media. Kati ebyo olumu ne bibaleeta nti olumu balemwa n'okusoma, balemwa n'okukola bye balina okukola, naye ate bikosa entegeera yaabwe n'engeri ey'obwongo gye babeeramu. Kati abamu balina stress gwe bayita stress, abalala balina depression kye bayita okwennyamira, ate abalala bafunye okukosebwa ku bwongo okugeza abamu tebayinza kwebaka ekiro kyonna bakimala ku masimu, ate n'abalala bafunye bakopya emize emirala egyabo be balaba ku social media. Kale bwe tukuŋŋaanye wano abaana bano tubasomesezza ebigambo ebyo, naye okusinga tubategeezezza otya bwe bayinza okubeera ku mikutu egyo emikwanira-wala, kubanga olumu tuyinza kugamba nti abazadde abamu batangira temubeera ku mikutu egyo, temubeera n'amasimu, naye ensi ekyuse kubanga tuli mu kye tuyita digital age. Kati buli mulembe gujja n'ebyagwo. Mu digital age eno mwe tuli tuyinza tyo okukuuma abaana bano nga basoma, abaana bano nga balina empisa, abaana bano nga bakula bulungi, abaana nga basobola okwebaka, ate era nga ffe abazadde ne tutangira, kubanga mujjukire tulina kye tuyita child protection and safeguarding, okutangira abaana n'okubakuuma mu byonna bye bayitamu, newankubadde bali mu mulembe gwa digito, naate buvunaanyizibwa bwaffe okubatangira ebyobuseegu, okubatangira abantu abatyobola eddembe lyabwe nga babateekako obutabanguko kye tuyita online violence oba cyber violence, then n'abantu abayinza okubalimbalimba okubatwala mu mize emibi egiyinza okubatta nga tebannakula. Therefore bye tubaddemu wano ne tuzudde nti abaana bangi bali mu maka nga temuli bataata. Abaana bangi bali mu maka naye nga batandika dde ebiragalalagala n'omwenge. Tuzudde nti abaana bano abamu batandika n'ebigambo bino ebyokwekabasanya oba ebyobukaba, kwegadanga nga babiyigira ku masimu ne ku mikutu emikwanira-wala. Abamu bali mu nsi naye ate bali mu nsi ndala kye tuyita bali mu nsi eya utopia, mu nsi etaliiwo, kubanga balaba ebyo balaba ku mikutu ne baagala okubeera mu bulamu obwo. Mulimu n'abaana abamu nga balenzi naye nga bawumudde amatu, batandise okusiba n'enviiri, nga baagala okuba nga bali be balaba. Ate n'abamu tutusumye nti balina kye bayita sleeping disorders, tebakyebaka. Abamu bayize bafunye okukosebwa mu ngeri eyo. Kale omulimu munene gukyali munene, era tukubiriza abazadde twala akadde okumanya omwana ono ali ku mukutu naye kyekyalaba, kubanga ennaku zino ebyobuwemu n'ebyobuseegu ne bwoba tobiriiko obikula simu yo oli ku birala bye bisooka. Kati abaana bano tubakuumye tutya okulaba nti tebonooneka, tebasaanawo, n'okusinga ennyo nga tubakuza baveemu ekyo kye balina okubeera. Kale bye tubaddemu wano era tukubiriza abazadde, faayo nnyo okulaba omwana kikyaliko, faayo nnyo okulaba nti omwana ono omutegeera n'omuwuliriza kikyagamba, okwogera nabo, kubanga bwe tutwogera n'abaana bano ffe ng'abazadde social media ye bwali ayogera, ate social media ne bw'obanaba nga gusiga omuwadde essimu ojja jjijja wonna, kubanga nakati bayigira ku mitimbagano, bakola research ku mitimbagano, bakola ki. Omuzadde omuzungu agamba you have the right to first refusal, olina eddembe ery'okubaako by'ogaana nga gubiganye, kubanga omwana ono omufuna nga brand new, omuzaala brand new nga talina kyamanyi. Kati gw'olina eddembe n'obuyinza okubaako by'osooka okugaana oba okumuteeka. Benjamin Rukunda akulira ebyakalimagezi mu bulabirizi atangaazizza nti newankubadde emikutu gino gijja n'ebibi byagyo,
girina ebirungi owabeerawo enkozesa yaagyo mu butuufu. Benjamin agasseeko okutegeeza abazadde okuwabula abaana ku nkozesa ennungi etaweebuula ey'emitimbagano kuba kisobola okubayamba mu bintu bingi omuli okutumbulirako ebitone byabwe ssaako n'okumanya ebigenda mu maaso mu nsi. Enya n'eddoboozi bitibwa Mwami Lukundo Benjamin era nga nze omu ku boogezi b'olunaku olwaleero wano ku bulabirizi bw'Emukono. Twalondebwa nga ttiimu ne tuyitibwa tujje twogereko eri abaana awamu n'abavubuka ku nsonga z'emikutu migattabantu, twongere okubalaga biki bye balina okukozesa emikutu gino, balina kugigendako myaka ki, balina kukola ki. Oli buli lwabeera n'essimu kikyaba alina okukozesa essimu eyo. Kaakati n'abazadde mwenna abali eyo twagala okubakakasa nti emikutu gino mugattabantu mikutu mirungi era abaana mwandibadde temugibagobaako, naye wabula mu abaana mubakwate mu ngeri ey'okuba nti mubasobozesa okuba nti ne bwaba bakozesa ssimu oba akozesa kompyuta oba akozesa tabuleti nga zino Samsung Apple, yandibadde omwana agikozesa nga gwe omuzadde wooli okuba nti olaba omwana biki byateekayo biki byalaba. Kuba ffenna tukimanyi nti emikutu mugattabantu mirungi kuba weewaawo era tubadde tubabuulira nga tubagamba nti osobola okukozesa omukutu ogwo n'ogattayo olusa abamu balina skills, life skills zaabwe, ebintu bye basobola okwekolera mu bulamu ng'era babiteekayo ku mikutu gino gye mugattabantu nga Facebook, nga X, nga Instagram awamu n'emikutu emirala. Era ng'omwana buli lwakiteekayo afuna likes oba afuna abantu abamwagala oba abasiima ekyo kyakola, oluvannyuma ate ne bamukolera n'akatale n'aba nga naye asobola okwebeezaawo mu bulamu obw'omu maaso. Kaakati era tuzzeemu ne tubannyonnyola nti gino emikutu mugattabantu ate ku sayidi endala giba mibi. Naddala omuzadde oba tokyenyigiddeemu kuba omwana ye bw'omukwasa essimu gwe n'otafaayo kikyagenda kuzzaako. Ebiseera ebisinga abaana babeereyo mu masomero ne bawabirayo nga naawe ng'omuzadde olina okwongera ettoffaali olede ku ttoffaali abasomesa lye baba bateekawo. Kati tujja kubasaba nti omwana buli lw'omukwasa essimu, omwana buli lw'omuwa data oba intaneti abeeko byakola ku mitimbagano gino Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat n'ebirala, TikTok. Fuba okulaba nti kontenti gwateekayo naawe kennyini omuzadde osobola okuyitamu n'olaba omwana wange kikyataddeyo. Kuba tubadde tubannyonnyola ne tubaga nti ekifaananyi ekyo omwana bw'amala okukiteeka ku mukutu gumugattabantu atuuka ekiseera nga takyakiyinako control. Kuba ffenna tukimanyi nti emikutu gino egya social media engeri gyekikolamu nti omwana bw'amala okupositinga kyapositinze, kati nze ndi mukugu mu byakalimagezi oba bitwandiyise ebya amanite expert. Kati kyandibadde kirungi nnyo omwana n'agenda okuteekayo ekifaananyi nga okyekkaanyizaako gwe omuzadde ate n'omubudaabuda n'omubuulirira, kuba ne bw'aba akuvudde mu ngalo oba agenze ku ssomero naye n'omugamba nti buli kyoteekayo ku mukutu ogwo bwe kiba nga kikyamu kiri kukosa mu biseera eby'omu maaso nkiwa nti awo emikutu gino mugattabantu giba gisigala mirungi eri abaana baffe awamu naffe ng'abazadde. Reverend Asaph Kawuma akulira ekitongole ky'abaana mu bulabirizi era nga y'abadde omuteesiteesi w'omusomo ategeezezza bakola okunoonyereza nga ensangi zino abaana bayonoonese nnyo nga ebiseera ebisinga kivudde ku mikutu egy'enjawulo kwe babeera. Nze Reverend Asaph Kawuma Mabirizi akulembera ekitongole ky'abaana obulabirizi buno obwa Mukono Diocese. Twagala okwebaza Bishop Enos Kitto Kagodo olw'okwagala abaana n'abateekerateekera emisomo egibazimba mu biro bino ebizibu. Tutegese Boy and Girl Child Conference. Conference eno konsani yaffe eri nnyo ku youth, children and social media. Social media tutegeeza TV, radio, amasimu, computers. Abaana bye basiibako ebiseera ebisinga. Kale bibagasa bitya? Naye ng'essira diri nti twagala okusomesa abaana bano obulabe obwetoolodde mu kukozesa obubi social media. Tufunye omukugu ayogedde nabo ng'abalaga obulungi bwa social media, ate ne tufuna omukugu omulala agenda okubalaga ku bulabe obuli mu kukozesa obubi social media. N'olwekyo twagala okwebaza abazadde abasindisa abaana bano mu bungi. Tusaba mwongeremu amaanyi bwe tutegeka emisomo gino. Feedback tuba tuzifunyeeyo mu baana bammwe mu masomero, ebibuuzo bye batubuuza era nga batulaga nti babifunira ku social media, babiyigira ku social media.
akati omulamwa gwaffe guvudde mu Corinthians, 1 Corinthians abakolinsi ekisooka essula ey'omukaaga olunyiro 12 olugamba nti buli kimu kirungi naye si buli kintu kigasa. Akati abazadde abaana beetaaga okumanya ekyo. N'olwekyo njagala okubategeeza nti ebintu biri bisatu ebinfluensinga abaana baffe. Ekisooka be baana, rather abazadde balina upper hand okusobola okukyusa abaana be singa baba bafunye obudde obumala okulaba nga abaana be basoma bayiga bulungi. Naye abazadde temulina budde bw'abaana. Kyokka ekyokubiri ekiddirira mu kukyusa mu kuinfluensinga abaana kugamba oba bonooneka oba bamwesa ye social media. Social media erera kati abaana obubi oba obulungi. N'olwekyo mbeegayira abazadde omusomo guno gubadde gwa mulamwa nnyo mu biro bino kubanga abaana bangi bali ku masimu balaba ebyobuseegu naye tebamanyi bulabe bukirimu. Abakugu mu research, mu counseling, mu psychology batulaga nti obulabe obuli mu kukozesa obubi drugs bwe bumu omwana bwafuna ku bwongo singa aba alabye ebifaananyi by'obuseegu, singa aba yeewadde nnyo okulaba okukozesa social media buli kiseera nga talina kkomo. Kakati ffe musomo guno ekigendererwa kyaffe kibadde nti abaana bano ng'alaba ebitasaana yeekomeko. Gwe omuzadde wootali ng'omwana asobola okwekomako n'agamba nti bagamba bwe mpitawo wano nsobola okukosebwa kankome wano. Neyeekomako naga bino tebisaana newankubadde birungi tebisaana kulaba ebifaanana ng'ebyo. Ekyokusatu ekinfluensinga abaana ye peers gye mikwano gyabwe. Emikono gyabwe gibene n'obudde bungi nnyo n'abaana bo okusinga gwe omuzadde. Kakati bw'oba nga tofuddeyo muzadde kukola paati yo kitegeeza nti mwana munne agenda mu kukola omulimu gwo ogw'okusomesa munne. Kakati tufeeyo nnyo abazadde tufune obudde n'abaana baffe. Ekirala bwe tuba tetufunye budde kale bwe tutegeka emisomo nga gino muweereze abaana tubayigirize. Zino zonna nteekateeka za Bishop Enos Kito Kagodo ez'okuyamba okulanga obulabizi bwaffe bunywera busobole okugasa obw'emukono busobole okugasa mu biseera ebijja eby'omu maaso. Neyanza nnyo neyanzeege Mukama abampeere nnyo. Emisomo gino gya kubeerangawo buli luwummula lwa ttaamu n'emiramu egy'enjawulo. Wedde ne tulina omulamu omulala oguddako ate kati oluwummula olwo oluwanvu olujja tugenda tekuyita bazadde kwogera na kubanga tuzudde nti n'abazadde omuzadde tayinza kutuwa kyatalina. Abazadde bangi balina okukosebwa, balina okutawaanyizibwa kungi, tagenda kutuwa kyatalina. Katwaba tuyita abazadde bano ababaana bano nabo tubayisemu oyinza otya okukuza abaana mu mulembe guno nga tebonoonese kubanga tetugenda kudda mabeegako mirembe gyayita tuli mu guno newankubadde emirembe gikyuse naye ate naffe abazadde ab'omulembe guno Katonda atuyise naffe okukuza abaana baffe mu mbeera eno mwe tuli.